Bonna bwe bali abasa teri mwana bwe yagulirako wadde hanki bweti. Yadda akatambaala. Yadda akatambaala okuva ku kubazaala paka we bali. Yadde pampa. Not even a pump of 1,000. Era mbera onenga mbera. Mana ya ndo wazera nali musiru. Ata abanda lula mwa abe Kampala wano. Na ye singa nali. Bayi nawe singa sava mcharo. Singa nchari mfumbo. That is the fact. Singa sava mcharo. Singa nchari mufumbo. Eba kazi ba Kampala. Beba gamba anga neda. Mukazi gwe nede. Echo chinene. Echo chinene. Na ye singa nani nchari mchari. Inge yu obiraba wo. Ngato yiraba. Ato msajyo mkaga. Nzabana avange. Fizi za atora. Echirunji echimuliko chidi echintwechi. Nti fizi asasula. Ate era fizi twasoka genda mu bamateeka. Ne bamugamba olina osasulira abaana fizi. Kyokka. Naye ebisigaddewo. Nze mbikola buli kimu kuliisa kwambaza kulwa. Obulwadde bwe buba obunene nnyo. Engeri y'endi mukambwe mulumba muko. Muwala waffe yagenda n'alwala obulwadde bunene. Bwali bujuliridde genda India. N'ayingiramu ne mugamba ssebo nedda. Obulwadde bunene ng'ekkere nda eri musima gyalinga lya 10,000. Awo yayingirawo n'annyambako. Tamusaba namulaba. Buli bwana bagamba naye mukazi gwe. Toswaza, tokyaswala, oswaza buswaza. Konse kale, kasabye bye nkugamba bikyamu, bituufu. Bimuruma binandaba by the way iza nokuba katinga kwa ali araba naye buli wansanga ngamba wabula mukazi gonswazi zenseno lwaki tonsonyiwa na mugamba siri kusonyiwa ogenda kuba specimen ya basajja ali era following andaba nokundaba